Pulezidenti w'ekibiina kya National Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu yatandika okutaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okuva ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi oguwedde nga bagulawo yafiisi ez'enjawulo nga batandikira Mbarara. Ono bw'atyenga mu disitulikiti ezira ddala 8 okuli Hoima, Luweero, Kabale n'ebitundu ebirala bingi. Kyokka olunaku lw'eggulo poliisi yavuddeyo n'ekiwandiiko ekinyumiza Nkungaana ng'eyita amamyuka kaddumi la poliisi mu ggwanga Kasigazi Tumusiime. Ng'era mu kiwandiiko kino poliisi egamba nti Kyagulanyi tiyagondera biragiro poliisi bye yamuwa omuli okukolera enkungaana ze mu bifo ebitali byabwe bweru. Kati enkya ya leero bw'abadde mu lukungaana bannamuli ku kitebe ky'ekibiina kine Kamwokya, Kyagulanyi agambye nti sibula kukomya mu nteekateeka z'okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo era byonna gye batannatuuka bakugendayo mu ngeri yonna. Buli kye tukola kiri mu mateeka era tujagenda maaso nga tukikola. Bwe mba mwagala okutuukiriza ettemu lye mbadde muteekateeka ku Bannayuganda, ensi yonna yonna ebatunuulidde, naye tetugenda kugoberera biragiro byonna bya bumenyi bw'amateeka. Kyagulanyi era agamba nti poliisi erina lukusa luyimiriza kuŋŋaana za bibiina byabufuzi era byonna bye bakola biri mu mateeka. Ono era agamba nti beetegefu okugenda mu mbuga z'amateeka bwe banga bye bakola bikontana n'amateeka. Njagala okujjukiza mwami Kasigazi nti talina buyinza kwera bikolwa biri mu mateeka, bikolwa bya kibiina kya bufuzi ekiri mu mateeka ekiwandiise. Kyagulanyi agamba nti enkungaana zaabwe zibadde za mirembe nga tewali kavuyo konna akabadde yonna gye batambulidde kuba poliisi ebadde tebakwatako ng'ekuuma bukuumi bantu baayo. Namulabye nti abantu baffe babadde baddembe yonna yonna gye tubadde, era kyongedde okukakasa eggwanga nti buli owabeerawo akavuyo poliisi yebere kalese. Poliisi bwe batekoze kavuyo tiwabira kavuyo, amagye bwe gabate gakoze kavuyo tiwabira kavuyo. Tewali kizibu kyonna kyonna kyabaddewo mu nkungaana zonna ze tukubye okumala kumpi wiki 3, tewali kavuyo kona kona kabaddewo. Wano bwati bwebazizza poliisi olw'okukuuma eddembe era n'abasawo butava ku mulamwa ogw'okuuma eddembe. Of course sobola kwerabira kwebaza abakulembeze n'abasirikale n'abapoliisi abakuumye eddembe wiki 3 eziise. Katino tubasaba muleme kukozesebwa ate kwonoona linnya limbadde mwekoledde. Ono ayogedde ne kwebibadde bijja byogerebwa nti awoobaka obusosola mu mawanga bwe yali akyaddeko e Luweero ng'agamba nti obubaka bwe mubazaawa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Ako kabadde nga kakodyo ka Mwami Museveni ne gavumenti ye okupracticinga tribalism ate ne batiisatiisa eggwanga lyonna lyonna butemukyogerako. Oba okyogerako bajagambo li tribalist, nja kukyogerako, njagenda maaso kyogerako, njagala n'obasaba mwenna mu Uganda mukyogereko, mulabise buli omu nange nga mwendi wabawo omuntu omusosoze mu mawanga. Haruna Luwangula, Delta TV. Amasukuru mu turirimba mu Uganda.